all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world Shakur, kuyisa twogeremu bulungi ng'abantu. Shakur, njagala kumanya ki ekyakuleese n'ojja n'osaba wenkolera omulimu. Era ki ekikutuusizza ku seeri okunondoola okutuuka ku ekyo? Neke, okusaba busabi. Kannemesa omulimu guno. Nkwegayiridde. Ebyokwagala byonna bikola nga tuli waka. Ne wano tuli ku mulimu. Tomanyi, sikumanyi. Kuba omulimu nakagufuna ate ngwagala okusinga nga gwe wolowooza. Naye nze mu kulaba kwange ndowooza oyagala nze omulimu ngute. Ate kulemesa atya? Kubanga Shakur, olaba obadde onnondoola nga toli na wano. Naye ate woba ozze wano wenkolera. Kitegeeza nze omulimu oyagala ngute. Wabula Shakur, nkusaba busabi bambi bite. Mama nyabo. Ekiki kyoyogerako? Nze okuleka omulimu guno? Ndeka nvaako. Begemu, oba olekulira. Lekulira. Naye nze siva wano. Muganda wange. Webale kunsabira. Kikyate? Omulimu gwondabika ngufunye. Tondaba. Bakuwadde akalimu. Nagufunye najjo. Kyero beda muli okola. Oda mwendi. Ne gwe mukazi wamukutteko kyokubanga omwanguyidde bwoti. Ate teyansumbiye namu. Gwe sijja kugamba na bingi naye gwe kyobamanya omulimu ngulina era nkola. Ate wano wesiba. Okakasa. Kati omuganda nkubulire. Eri gye mbadde nkola. Kakalukana. Naye kati wano. Ndi mu masimaati. Ate akasente bwekali. Akasente ko weekali. Naye era biba byakugumagumamu. Akasala naye kaba kaluddewo okujja. Osigala okola. Naye gwe nkubulire. Wano wesiba. Wano wesiba. Naffe weetuli. Tetulina buzibu. Bakala bya mirimu. Naye weetuli. Tubadde abasajja batono nno. Tewayiseewo n'olabanga abakyala bangi abasajja balabe batono. Kati mufunye ennume endala. Webale kujja kutweyungako. Naye lwakuba nina ekintu kimu kye ntiddemu musajja munnange. Luli eri mbadde ngonjoola ensonga zammwe ziri z'otegedde nga oli bweru. Kati kooli wano kampuni temugenda gizingako buzinzi. Naye nakyo kugamba luli mu ofiisi. Nekugamba ebiki bikulekere. Bindekere. Kati nze wendi kubalaba. Bindekere. Ebyo nja bikwasaganya. Musajja munnaye. Webale kutweyunga kutubadde batono abasajja mu kampu. Naye munnaye kati nange nzizeemu amaanyi. Kaakati mufunye ennume endala. Otandika nkya oba otandise leero? Naze ejjo ne bagumpa. Leero lwe ntandise okukola. Obedda wooli? Wedda bwendi. Bana ofiisi eyo embuza n'embeera eyo. Naye nsanyusa okulaba tujja kusisinkana. Kale. Kati ofuluma kale tunaddamu. Kale muganda wange. Banange wado tuliddeko wano. Kubulire mwana gwe. Mbadde nva eyo ku bya Gomez. Naye ntuuse omukazi taliiwo. Ate nga Gomez zonna omwana zanzigirawo mbi. Ate ye nnyini kintu ayinza obbeera nga alina gye njagala yennyini. So
nsuubira okuddayo fune Gomesi nanyumira obulungi. Nebise. Nze mbadde nkusaba. Emikolo soko giyimirize. Mbadde nkusaba osooka omwami oyo omwetegereza. Omwami oyo si mulungi. Nnyabo kalabalaba waaku. Kusaba ojje ennyindo mu mikolo gyange. Era nkulabula weesonyiwa omusajja wange. Wekiba nga kikuluma ekyokuleka ku lujja. Kyogere ekyo nakyo nkimanyi. Naye weesonyiwa omusajja wange ove n'emikolo gyaffe gyesonyiwe. Bise, nze ndi sisitawo. Sisobola kulaba kintu kigenda kukulumya nenkuleko ogwe mumbi. Walibadde omwami oyo omwetegereza Bise. Otegeeza ki? Mwetegereze? Lwaki teweetegereza owuwo? Naye abantu okujjako obujja n'obutaagaliza obubajjudde. Emikolo gyange gikuluma. Naye bino nabirabirawo nga temwayonka ku bbeere lyerimu. Ekyo tekyewuunyisa. Oli kyakulabirako. Naye tonkuba bisiraani va ku mikolo gyange giveemu. Bise, I'm so sorry okwogera ku mwami wo. Naye mbadde nkusaba. Taking a caution ku mwami wo. Okujjako obutaagaliza obukujjudde n'effutwa. Emikolo ngenda gikola ate sikulabamu. Tolina ky'oŋŋamba tonjagaliza. Sigale n'oyo omutima gw'omubi. Ngenda dukulekako olujja era kikulumire ddala. Ojja tusigalako emikolo gigenda maaso. Bise kiki nga muleekaana amaloboozi gali waggulu bulala. Mama nkubuulire kino nkitegedde leero nti Wawuda tanjagala. Wawuda tanjagaliza. Mama Wawuda ayinza ki okuŋŋamba nsalemu emikolo gyange ebisazeemu. Aŋŋamba nve ku musajja wange aŋŋamba ngaani. Nga Wawuda yakugamba bw'atyo? Wawuda yennyini yabyogera. Simutegeera kikyabala ekigendererwa kye ki oba butanjagaliza simanyi oba afaaki nange. Tanjagalirako ddala. Kati nkusaba obeere mukkakkamu. Genda ompitire Wawuda mujje munsange wano mudiiri. Wale mama. Aizo, mwana sikutegeera. Ennaku zino ebintu byonna obudde obusinga obungi gwe obuwandongo. Simanyi oba music oyo gwobeera mwana akusingira family. Kubanga ebintu bingi ebibadde wano ewaka nga weetaaga okubitegeera. Ate nga byamakulu nnyo bisinga n'ezo endongozi obwo obudde bwonna. Nga weetaaga okubitegeera naye tokyalabikako mwana. Ryan, nze ndaba tewali kintu kiyinza kunzija ku ndongo. Naye bwe wabaawo ekintu kyonna kye muteesa nga siriiwo, bwe nnaakomawo wano nja kugenda n'ekyo kye muba muteesezza. Kati nze amakulu si kuba nti nze ndowooza nti tulina kye twateesezza oba ojje ogambe nti ngenda ne kino oba ne kiri. Ensonga ezabaddewo tezabadde za kuteesaako. Biki ebibaddewo? Ensonga ezibaddewo zibadde zoono. Okutegeera amazima nti tazaalwa wano era amazima yamala n'agategeera. Yamala n'agategeera kitazaalwa wano. Bambi baaba Musa. Kati kambuuze. Ani yaguma n'amubuulira kuba nze nasemba okumanya nga maama atidde okumugamba. Nze yakamutema kitazaalwa wano. N'awunga n'akaaba era okuva lwe nakamutema asula akaaba asiiba akaaba naye tewakyali kyakukola kasita amazima yagategeera. Bambi baba Musa musajja wattu kyayitamu nkiraba. Laba no kyayitamu kiraba wakirabadde. Wawuda njagala okumanya kiki ekibatabula. Lwaki muyomba bannange nga muli ba Luganda? Nsonga ki batabula? Mami olaba. Bise just yankwata bubi. Nze kye nabadde njagala omutegeezaako kintu kitono nnyo. Naye ye ekintu abitutte serious nnyo. Nze nabadde njagala just kumuwa caution ku muntu gw'agenda okubeera naye.
Mami kubanga ekituuka ku Bise kyonna nange kiba kinnuma ndi sister we. Nga bikulumira wa kiba kikulumira wa? Okujjako obutanjagaliza obukujjudde. Maama nze nkubuli ekyenkusaba Walda ave mu nsonga zino. Ave mu nsonga z'omwami wange n'omusajja wange abyesonyiwe. Kati gwe Bise. Sina kyenjagaza oyo musajja wona ekisooka mu ffere. Sina gye nkatwala. Mwana wange watandika ddi okulengeza abantu boti? Ryan, kino kya buntu. Toyinza kuŋŋamba nti okulidde mu family omanyi oyo taatawo yakuzaala okuze na baganda bo. Ate mu bbanga ng'okuze amawulire ne gajja gazuuka nti ate toli mwana wa waka. Kati gwe kyayitamu okiraba? Bakuzaalako ebweru n'omanya nti bw'aba bakuzadde ebweru kyoyitamu kiba kikamu. Kino kya buntu omuntu yenna era aba asobola okukitegeera. Kati gwe wuliriza ebyo biveeko mutima omuntu asobola okukitegeera. Ekikulu mu byonna eki kati ebyobugagga abantu batandise okukendeera. Kati omu ku bo oyo agenze era wabaayo n'omulala. Mama ndowooza omuwulira ebintu byayogera. Kale munno mwetondere lwaki oyita omwami wa munno omufere? Era omusajja we mufere ate nze sina gye ntwala ku kasajjako. Onoobwo obuziga bwe weekaabye obw'ekiroko. No sense. Walda yitawo. Komawo Walda weetondere munno. Walda jangu weetondere munno. Bise mwana wange nkusaba okkakkane. Ngenda mubuuza ebigambo byayogera abirinako bwino. Nsaba obeere mukkakka. Muleme kuyomba baana bange temukaayana muli ba Luganda. Togenda na busungu munnange. Bintu byakuteesa. Kibangana nyumba takolera ki? Gwe mwana aizo byebyo. Gwe kisajja yesonkusula. Oloboda mpulya mu nju oyo nga amaloboozi gasituka. Kiki waliyo obuzibu? Ono Bise. Ngezaako mulabula ti omusajja gwaliko muyaaye ali awo ali mu kwebuza magezi ate agamba mbuuze simwagaliza. Walda kyogamba bawoyo omundi. Omusajja oyo nkyalina bye njagala okugatta obulungi ennyo naye bwe nnabimaliriza bulungi ngenda kukikonfamingira ddala nti yeje naye nze obwongo bwange bwonna buŋŋamba nti yoyo omusajja oyo bba wa Bise. Yaayi Wulira waayasama. Yasamira muli sibisa ekimwakyo. Olina omutima omubi ekyo nakirabirawo. Yo olina kuntebereza ya budde. Waki toyagaliza? Waki tewesonyiwa omusajja wange? Naye wabula wotemwesonyiwa tugenda vaawo. Ngenda kukuba. Tujja kwekuba. Naye nina kyengatta. Bise sooka okkakkane. Ogatta biki? Gakulemi genda gatta muziko oyagala gatta byangu. Emitima emibi egibajjudde. Kati mwenna musirike. Njogera ng'omusika. Omusika ngani? Gambye sirika. Zino ensonga zirimu obusika. Sirika. Wabula toddamu. Gwe njogera ng'omusika. Totandika. Kyogamba nti ono takwagala. Oba ono takwagaliza. Wabula nkubuulira. Sirika. Kugambye njogera nga musika. Kyogamba oyo musajja gw'oyagala omumanyi nnyo. Totandika Ryan va mu bino ebintu. Zino ensonga za musajja siza n'abusika. Tolina ky'oŋŋamba. Rubbish. Kano kalabaayi. Mwana wange njagala kumanya munnange ensonga zino ziri ku ki? Kuba bwe ntunuulira ennyo ndaba nga waliwo ekiriwo. Kiki nga binsobedde? Mama nze nandisabye ebyo ebintu bireme nakweraliikiriza. Ky'oba omanya Nelson musajja mulungi mukkakkamu talina yadde n'obuzibu. Naye bano abantu abagenda balondalonda ebigambo byabwe gye babijja be bamugenda okumufuula omubi ate nga sandiyagadde bakyankalanya mukwano gwange na Nelson. Kituufu mwana wange, naye munange Abaganda bagamba nti awali omukka tewabula muliro.
oyinza okulowooza ebigambo by'abantu balondalonda birondelonde osanga nga balina kye bamumanyiiko. Maama naye kale nkusaba naawe weetegereze entambula za mutabani wange embeera eyeetya. Maama nkubuulire ky'obeera omanya Nelisoni namwetooloola. Nelisoni buli kimu kyakola, buli kimu ekimukwatako nkimanyi. Ky'obeera omanya Nelisoni muntu mulungi. Naye n'ekirala maama, nze ndaba omuntu teyalisaanye kulondoola mwagalwa we. Kubanga oyinza okwagala okumulondoola n'ojjamu ate ebintu ebigenda okumenya omutima. Maama tuli bantu tetutuukiridde. Ky'obeera omanyi kati essaawa zino ndi mu ssanyu lyange sigenda ate kuddamu kulonooza mistakes za Nelisoni ze yakola nabwega. Ebyaliba nga byayitaabye tebinkwatako. Njagala omukwano gwaffe gutambule bulungi. So kati maama kyenkusaba, mwana wange ensonga yo ntuufu, naye njagala omanye akaseera kano nti kyogendamu kya bulamu bwo bwonna. Kaba okitegeera? Ye maama. Njagala onfune bulungi. Yesu mutegeerako ebyokungulu olw'okuba mukyayesanga bwesanzi naye nga bwemunaatuuka okubeera mwenna ensonga oba oli awo nga mpanvu. Naye bw'oyingira ng'omaze omutegeera embeera ze zonna kiba tekitegeeza kulondoola. Bwe tugaana okulondoola y'ono munno gw'omaze okubeera naye mukulu. Oyongera nkukuutira tokigezanga Mukama akituleetedde ogenda mu bufumbo bwo tolondoolanga. Naye ku ssaawa eno weetaaga oyingire mu kintu ng'omuntu oyo omaze okumanya. Oba tetumanya naye yekka ne gy'ava tumanyaayo. Kituufu ekyo maama, naye essaawa za kaakati Nelisoni gwe mmanyi muntu mulungi era yasalawo ajja akole emikolo. Neeyongera omumanya mu mukwano gwe tulimu tweyige buli omu ayige munno. Kaakati maama kyenkusaba mbadde njagala bano baganda bange bave mu nsonga bajje enyuma mu mikolo gyange tutambuze neeyongera okumanya omwami wange. Kale mukwano ngenda kwogera nabo tusaba ne Allah akutere mu bwangu n'omukisa kuba twetaagisa. Kale maama. Ng'omuzadde kale mwana wange njagala maama. kale mama kama akutere mu bwangu n'omukisa. Obaleko njagala maama. Nange njagala mwana wange obe musanyufu ebbanga lyonna. Omuzadde yeetaaga ssanyu lya mwana. Mwana wange nze nkubuulirira ekisinga obukulu mu byonna njagala obeere omuntu omuwuliriza naddala abantu abakulu. Eba akaseera k'okusomoozebwa kano kempitamu gayambye okalinamu omukono ate munene nnyo. Yima omanyi wabaawo omuntu ekintu kyayinza okumanya oba nagamba gundi ono oba kiki. Naye maama olaba ensonga eyo yennyini nze sina sobi gye nakola kubanga maama twali wano nze olwalaba baba Musawaati nga zze nga akaaba namanyirawo nti ekintu okimugambye era nange we natandikira ne mubulya ne mugamba nti kino ne kino ne kino ne kino naye sigamba nti nze nali nengeri ensonga nze nali nina omwegabira kuba nze nali manyi kutya wennyinza okuwumbawumba ekintu ekyo nenkimubuulira nga simulumiza naye gwe ekintu wakikubawo bukiri omanyi obulumi omwana wange bwayita. naye ate maama bonaaba butasiima busiima nze ndaba nga kye nakola nakuyamba kubanga wali olwedde olemeddwa okugamba baba Musa bwe kiba nga wali olemeddwa nga era ffenna twali tukiraba nze nakuyambako ogwo omugugu ne ngukutikkula n'amanya nti kiki ekitufu ekiriwo. Omanyi kyempitamu omanyi omwana wange kyayitamu essaawa eyo. Kati maama olaba ensonga ne webanga ekuli ku mutima oba Musa agyerabidde oba tagyerabidde oba kikututte ebbanga nga kikuluma naye nze kiri ekintu ekyo ffenna kye tumanyi kati kyekirungi omugabo gwaffe oyo ye taliiko.
maama kumugabo taliiko. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes the dawn of a new day, in the fields where memories play. My own son finds another way. Lutaya's wealth brings no sleep, but my own son's dreams run deep. My own son, my own son, stand tall through the struggle. You'll conquer all. My own son, my own son, be free. The chains will